munabe abafuzi David Serukenya ngono yali yegwanyiza mu kifo ky'okukiikirira munisipali ya Makindye Ssaabagabo mu Paliyamenti apokya na biwundu oluvannyuma lw'okukuba n'okutulugunyizibwa abasirikale abakuuma ekitebe ky'ebyokulonda ku ntandikwa ya ssabbiiti eno. Serukenya gwe tusisinkanye mu ddwaliro lya Gonero Life Saving Hospital Kawempe atutotoledde engeri gye yakubibwamu abasirikale bano so nga ate yali azze kuyambibwa Injiniya Badru Kigundu. Oba maze ebbanga ne Electoral Commission era buli omu amanyi era bwe bandaba ne baŋŋamba tugenda kukolako nga baŋŋamba kuminkiriza tukolako naye ng'ekisinza okumalamu amaanyi nti abalala babakolako ate nze nga ntudde awo. Nezuwira saawa nnya ttaano mukaaga musanvu munaana ne bagenda ne balya lanchi ne nga nze sijja kuvaawo saawa kumi nezuwira kumi na bbiri emu kati bayingira mu board meeting ne bateesa nga mmanyi era bali ku nsonga yange then ne bafulumayo teri yanyiga kigambo. Serukenya ayongerako nti oluvannyuma ng'amaze okutulugunyizibwa n'engoye ze ne ziyuzibwayuzibwa kw'ossa n'amasimu ge okugwa wansi ne gaatika yawala abanyizibwa n'atwalibwa mu kibuga ne bamutegeeza nti baali bamutwala ku CPS wabula n'asuulibwa nga tebannamutuusa ku poliisi eno. Then ne bakubira patrol twale ku CPS kyokka ate nga Electoral Commission etwalibwa Jinja Road kati ne bagamba bantwale ku CPS ne ku CPS tebantwalayo bansuula mukulu. Serukenya agamba nti mu kiseera kino alumizibwa byansusso mu kifuba n'ebitundu ebirala. Nina sharp pain mu kifuba, nnumizibwa nnyo mu kifuba n'omukono guno nafunye mu dislocation gwa nafunye dislocation mukono then ninga ekisinga okunnuma mu kifuba era ekiro nafunyemu breathing difficulty nayisibwa bubi nnyo nga sobola kussa nga mpulira ekintu ekinsika then atenga tebaali basasobola kumpa nga ne pressure yange eriro nga bwebampa kudazepam ate nyinza okuyitirayo so it was worse. Wabula asabye mwami Kigundu akole okusalawo okwenkomeredde ng'azuula ebyo ebimukwatako naye asobole okwetaba mu kalulu kano. Nze kye njagala Electoral Commission sijagalira nnyo kunominati nga wabula okumpa decision lwaki tebanominati nga kubanga bwe nfuna decision eyo awo kiba kyangu nnyo ogenda ku steepu endala. Naye nkubiriza Kigundu nti yali badde ayimukiramu kubanga kyonoona linnya lya gavumenti n'abantu bange si bamumativu kubanga bagenda kujja ku Electoral Commission balaga obulabumativu bwabwe n'olwekyo njagala decision eyo esalibwewo mangu nnyo. Abawagizi ba Serukenya era nga bamulinamu obwesige babadde bazze okumulabako mu ddwaliro bagamba nti bennyamivu eby'ensusso ku ngeri omuntu waabwe gy'ayisibwamu. Ensonga enkulu yandagamuntu abasajja batuga bwe tubabuuza bannaayo mwalya mu onalebo waffe oluka batugamba teyeewandiisa kaakati bwe bavaayo ne bwino olwayira alaga Serukenya yeewandiisa naye kompyuta n'ebeera kulashed kompyuta ebeeramu zi hard disk. Hard disk eyo bw'efa tekusobola kugirako linnya lyani lya Ssenyondo lya Serukenya nitakolaki nelitajja kompyuta yonna eba efudde kaakati data ono omu avaawa Kigundu ayogere oba kompyuta ezaabwe ze baaleeta zanjawulo ku ndala. Sisaba kati ndagira kuba kati tebino tebikyali bya kusaba bino Mr. President katakyali president President Museveni esaawa eno muntu wa bulijjo bw'abanga tasobola kukola ku nsonga zaffe batuteefe tukole kye twagala kuba ffe tetulina mubaka mulala gwe tugenda kukkiriza awatali David Serukenya tubireke ebyokulonda tumanye nti twasigalirawo kuba kati esaawa ya leero tetukyalonda okuva wansi tetukyalonda LC1 tetukyalonda LC2 kati bwe tuba nga izo tetukyazironda nga weetulinga abantu ne MP tubireke tumanye nti tetulonda tumanye nti tubivuddemu tetukyayina laavu kati bya laavu tugenda bisa ku bbali tukole ekinaasoboka ng'omuntu gw'osinga gwemwagala asobola okubakola ekintu ekisinga kwonna abaddewo ate nebagamba nebagamba ate tagenda kulondebwa tagenda kukola ki ebyo biki bibiriabala mpulira ennaku nyingi nnyo ku mutima gwange olwa David Serukenya okubanga bamutuusizza ku kintu kino. Kimu kyensinga okwebuuza ku Uganda ya leero mbuuliddwa omukulembeze n'omufuzi nkakasa bukakasa nti Badru Kigundu wafuuse mufuzi tokyali mukulembeze. Bwe tunuulira abantu boolumya emitima essaza eddamba nova kusaza n'ogatta ebitundu n'ebitundu n'osigala ng'abantu ekintu ekitono ennyo kikulemye. Bano basaba Electoral Commission eyongereyo okulonda mu Ssaabagabo Munisipaali
okutuuka ng'ensonga zino zigonjoddwa.